tuwe ndowoozayo ku mulamwa guno essaawa eno mu pulogulaamu Sumulula twecce ewagiddwa Simba Automotives Limited abakola pikipiki ya UG Boss bakuletedde ekyenjawulo ekitabangawo. Jangu weefunire pikipiki empya tuku ey'ekika kya UG Boss ku kibanja mpola. Songa nawe ayagala okumanya ebisingawo osobola otukubirako ku namba zino wammanga noti 758 122 122. Simba Automotives Uganda Limited be batuusa akakanyume kano akatwecce era akafundikira show yaffe y'olunaku olwaleero. Mwebe kubanga mwatulabye kuva gye twatandikidde paka wano we tuli. Kansubire nti nno tunaaba tufundikire bwe tugenda kubanga ofuluma kugenda kukola. Kale omukulu Matovu oyo ali mu bitundu by'e Nateete agenda akola follow up ku makubo n'ebigenda mu maaso essaawa zino. Ssebo mukulu Matovu. Butalevu ku terefayina eyaffe Saimo Wasuzotia n'omulabi omulungi wa terefayina program Sumulula bwakedde mu kibuga Kampala n'ebitundu ebiriranyeewo naye wenjogerera wano mu Nateete akakuba kalinga akagala okubanga akagala vaayo naye tekigana kusimbula vawaka lunaku lwa Monday wiiki betandika olunaku olusooka lukuwa ennaku ezisigadde mu wiiki bezigenda otambula weewaawo kusabiti ewedde abakulembeze ebibiina ebivuganya gavumenti eno olunaku wakati mu wiiki abo baava ne bagamba nti bagenda kulaga obutali bumativu okulaga ebinnya wakati mu nguudo mwe tuwangaalira n'enteekateeka y'okusimba ebitooke. Katukomyewo tulabe enteekateeka gye baakola waliwo enkyukakyuka ebaddewo oba embeera ekyalinga bweri. Wano wendi ndi wakati mu luguudo lw'e Nateete wali ebinnya sayidi eno abatuuze baagivaako okugiyitamu oba osibye mutima. Ebinnya bikyaliwo naye tetumanyi oba enteekateeka yokuba nti bakola wano ejja kuba etandikibwawo okusinziirako naffe abavaayo ne balaga obutali bumativu wakati mu nguudo embi eziri wakati mu kibuga Kampala ne mu ggwanga Uganda. Naye wano mu Nateete wano wamaze akabanga nga wali bwe wati emmotoka ezandibadde ziyita wano nga zidda sayidi z'omundeeba ku mukono guno nga ziva sayidi z'ebusega kati bakozesa gye bandiyise one way sayidi wano okuyitayo mpozi ng'emmotoka y'amaanyi nnyo oba nga mpanvu. Balekera ba bodaboda basobola okuwaganya ne bayitayo naye nga bw'olaba nti eri loole zo zisobola okuyita ne bw'oba n'emmotoka nga zino eza buyonjo ezikoma wansi esobola okukoona wansi tesobola kuyita wano. So wano wavaawo akalipagano k'ebidduka wenjogerera ebbanga okuva na Sembo okujja wano ebitaala biri tebyaliko. Bw'otunula ku bitaala ebyo n'essaawa zino tebinaba kuddako. Sayidi eri abandi bali bayita ku mukono guno olaba nga bakozesa mukono guli ogwabagenda ate sayidi z'e Nateete. Tegeeza nti abantu bavuga oba omuvuzi w'ekidduka yenna ab'emmotoka oluusi n'ababodaboda bavuga gye bandiise one way okwewala okulabika nti bw'okuba muno mu kinnya kino bodaboda oba emmotoka tesigaza shock nga bw'olaba buli omu agezaako kubanga awaganya mu ngeri ey'enjawulo. Tambuleko ku batuuze abayita mu luguudo luno batubuulire balusanga batya. Omukulu wasuza otya? Bitambula bitya? Bitambula bubi. Akafuufu kajjeewa? Kuba amakubo gonna gaafa. Tusaba buyambi bannaaye amakubo bagatukolereko tusobole okuba nga tutambula bulungi naye embeera mbi nnyo. Mukozesa luno oluguudo lw'e Nateete embeera ya wano mugisanga mutyanga mwabasaabaza abantu? Embeera ya wano wegamba buli omu yeeyiya sayidi ne sayidi endala ziyita eri ku ddyo wanuwe endala ne ziyita buli omu yenyiga bwenyizi gasobola okuyitawo. Buli omu ayitewo agenda akola ekyayiye naye ng'embeera mbi. Abakulembeze olunaku wiiki sabiti ewedde bavaayo ne balaga obutali bumativu n'okusimba ebitooke ng'ogyeko zino enguudo ziri mu kibuga Kampala kyemanyi oviira n'eyo munda eziri munda eyo yo kiri kitya? Amakubo mafu nnyo. Amakubo galinga nga bw'olaba ebinnya by'ebijanjaalo tulinga abayita mu bikata. Amakubo mafu nnyo buli wamu. Enkuba yayonoona amakubo. Abakulembeze oyinza bagamba ki mu kaseera nga kano naddala bekikwatako? Abakulembeze bekikwatako tubadde tusaba bannaye mutuyambe muveeyo mutukolere ku makubo. Wakiri mugayisemu bitulakita amakubo ageeri kisobole okutambulirako bulungi.
kye tubasaba bannaffe. Buzibu ki bw'osinga okusanga ng'oyita mu kkubo nga lino ng'avuga kidduka? Obuzibu bw'ensanga kwegamba obuzibu bw'amaanyi nnyo. Ebinnya bitukubaakuba, obubenje bungi, emmotoka zigenda ne zijja ne zeenyiga ne zitunyiga olw'engeri y'ebinnya, emmotoka n'eva eri nedda sayidi eno gy'oliko walungi ng'eviira ekinnya, obubenje ne bujja. Butereevu fayini yaffe abantu babuli ensonga zaabwe bazituusiza eri bekikwatako. Omukulu wasuze otya? Kikinga toli musanyufu? Mbeera ki ateeganye? Ebyenfuna ne we tuli gwe olaba wasanyusa? Tuli wasaanidde okubeera mu kibuga. Twogera ku nsonga zino ez'enguudo bweziti wano mu kibuga Kampala. Bakozesa luno oluguudo lw'e Nateete mugisanze mutya? Embeera y'e Nateete mbi nnyo. N'ebitundu ebiriraanyeewo kumpi ne Uganda yonna tetujja gamba Nateete. Kuba ne bw'ogenda ludda wa ne bw'ogenda wa. Embeera mbi nnyo, amakubo mafu nnyo, ndowooza olaba emmotoka zivuga wanuwe. Wano tetuli Rwanda. Emmotoka zirina kutambulira sayidi y'eno. Balina kuyita sayidi y'eno naye bayita eri olw'ensonga y'ebinnya. Tuli mu musana naye amazzi gaawo gajjudde buli wamu. Kirina okukolebwa eri kyoyinza okugamba abakulembeze abatwala? Omukulembeze yennyini alina okukwata ku minisitule ekola ku nguudo n'agamba tokoze vaawo asobole akole, asobole atuulewo. Kitegeeza awemye enguudo yalagayizza yalina okuvaawo ne waddawo asobole okukola. Tewali kirala. Okukyusa mu bukulembeze? Okukyusa mu bukulembeze. Abatwala ebyenguudo kibalanga ekyayinula buli ekintu we kigaana olina okukyusa. Buli we kigaana olina okukyusa oyo n'ossaawo asobola. Tetujja kugamba nti omukulembeze yatakoze naye baataddewo tebakoze. Kati ye bw'aba ng'alabye nti tebakoze abajjewo ateekebwa banasobola okukola. Embeera bweti ng'enguudo ziri bwe ziti ekkosa etya nga gwavuga ekidduka? Ekidduka kimanye nti ekidduka buli lw'okuba mu kinnya okuba empagi, emmotoka bw'eba eyita mu binnya ssekabuzooba zikutuka kivola nti nno zeewala ne ziyita eri ewalinga ng'ewala mulamumu ate nawo ng'era nayo wafu kubanga byonna byamajenjeeke. Bakubamu bitaka bateekako obukoolaasi obw'amajenjeeke ewiiki 2 nga bubomose. Kiwulidde embeera yo yessebo. Embeera nga bw'ogiwulidde yeeri wano mu bitundu by'e Nateete w'ensinzira olunaku olwaleero. Waliwo omukulu alaalidde wano. Omukulu obadde olaalidde wano buzibu kyate? Omukulu gwatwala stage, ndaba olinga atwala stage ya wano. Embeera ya wano ebayise etya? Embeera ya wano yeetagisa kujja ne bakola wantu wano kubanga ffe ne bakasitoma tetukyabalaba. Lwaki? Lwa binnya bino wano kwera otereezaawo era ffe twebuuza kesisi ebeerawa kuba ffe tuwa omusolo naye tulinga abaana batawa musolo. Bakasitoma tetukyabalaba. Wano wamaze ebbanga ki nga wali bwe wati? Wagenda weza omwaka mulamba guweze nga tebakolawo. Abakulembeze bakimanyiiko? Bakimanyiiko bajja ne bayisaamu otulakita ne batambula ate ne boonoona. Era nze neebuuza lwaki wano tebakolawo. Wano wagenda mmala mwaka mulamba nga wali bwe wati? Mwaka mulamba. Mukolerawo mutya? Tetukyala abantu, tetukyavuga n'ozola n'amaduuka tegenda bakasitoma. Lwa nsonga wa wano tewali parking. Bayita eri wanuwe. N'okututomera batutomera. Kyobagamba abakulembeze abatutwala ndala mukesi. Kye balina okukola okujja ne balongosa ne bayiwa okukola nsomulala ne batema omwala kuva eri paka wali mu maaso. Naye ojja n'oleta tulakita gwe n'ogamba oyisaawo wano kungulu wano. Tekisoboka omwala gwa wano gwazibikira. Kye bandikoze balina okutema omwala mpaka kuva eri paka eno gana amazzi teguriiwo gwazibikira. Gegana amazzi gajja waggulu. Kati amazzi gali gayita wansi? Gali gayita wansi naye kati gayita waggulu. Lwa nsonga omwala teguriiwo gwafa ndowooza olaba n'ewali. Gwe gulina oguyitawo wansi awo? Kati era bwe baleeta tulakita wali nga ne basendawo ate era n'omwana ne baguzibira ddala. Kale mugamba wange. Butereevu ku terefayina eyaffe embeera nga bweri wano. Omukulu guno gwe mwala ng'amaliriza. Omukulu guno gwe mwala gw'abadde ayogerako Robert dakiika emu. Omwala gw'adde ayogerako gwe guno gwazibikira
ogutwala amazzi agayita eno wansi kati tegakyatambula galegama ne gambuka ate waggulu so bekikwatako mu mbeera efaananidde awo tube nga tuyamba ku batuuze baffe ab'Enteekateeka. Weewaawo puroguramu Sumulula tukolera abantu era tukolera muntu wa bulijjo yensonga lwaki tujjira ddala wansi w'owangaalira mu bitundu bye muwangaalira eyo ne tubatuukako okutuusa ebibaluma eri bekikwatako. Nze Divoshi Matovu olwa Katonda n'ensi yange wangaala ayi maaso mogi. Kolera abantu era mbadde nsaba ebigambo by'omusajja akolera abantu ne mebbigattako nve wano. Sumulula twecce